Omulabezi w'omukono agenda okuwummula James William Sebagala asabye abantu abali mu buweereza obw'enjawulo nga bakuliridde mu myaka okulaba nga babulekera abavubuka bwe babadde batendeka okusobola okutwala mu maaso ebyo bye bakoze nga baweereza abantu mu ggwanga. Sebagala agamba nti kino kigenda kuyambako abavubuka okutambuza obulungi ebyo bye baba bakoze nga ye bw'akoze kati okutendeka omulabirizi omulonde Enos Kitoka Godo agenda okumuddira mu bigere kuba naye avudde wansi ng'ekkanisa emutendeka. Balibadde bayamba okukulaakulanya ate bannange bazabuza eggwanga lyaffe emabega. Tubasaba buli omu avunaanyizibwa alina ky'ayinza okukola eri abavubuka bannange batuyambe kubanga eggwanga lino abavubuka beetaaga okuyambibwa kakati ate ffe abakulu nga tukaddiwa era tusuubira abavubuka bye bagenda okuddawo era n'omulabizi agenda okunzirira mu bigere be bamu ku bavubuka abaalinga mu bibiina byaffe eby'abavubuka ate abagenda okutwala obuvunaanyizibwa buno. Kino no kimpa okusaba eggwanga nti bannange ffe abakulu abagenda tukaddiwa tuteeketeeke abavubuka okulaba nga batwala ebifo eby'obuvunaanyizibwa tubateeketeeke okubeera abantu ab'obuvunaanyizibwa nti ne bwe tunaaba tuvuddewo ebyo byonna ebikoleddwa binaagenda mu maaso nga bwe tusuubira nti ngaffe bwe tukyusa obukulembeze kati obw'emikono tusuubira nti nno abanaddawo ate n'abavubuka abajja n'abanaatwala obulabirizi buno mu maaso. Sebagala abadde ayogera ne bannamawulire ku kitebe ky'obulabirizi bw'emikono agamba kibeera kirungi nnyo omuntu okuwummula nga kyalina amaanyi agasobola okukola ebintu ebirala naddala ng'aweza emyaka 65. Aweza emyaka 65 oba oyingidde ku myaka emeka naye kasi oweza emyaka 65 oba olina okuwummula. So twagala okwebaza Katonda olw'enkola eyo, enkola eyo nnungi kubanga owummula n'osigazaamu amaanyi ate agatandika obulamu obupya. Ye omuwandiisi w'obulabirizi bw'emikono Reverend John Sebudde agamba okuva obulabirizi buno bwe bwatuula ku bwennamirembe mu 1984 bugenze bukula mu bintu bingi naddala mu buweereza bw'ekkanisa. Mu 1984 okutuuka olwaleero mutwogerera obulabirizi buno bukulembeddwa abalabirizi bana era abalabirizi abo abana buli omu akoze omulimu gwa ttendo okusobozeza obulabirizi bwaffe okugenda mu maaso. Bwe twogerera tebulinga bwe bwatandika nga bwe njogedde nti omusajja oba omwana eyazaalibwa mu 84 kati aba akuze era obulabirizi bwakula bwalina busaba dikoni 3 kakati bulina obusaba dikoni 12. Ale waffe Bishop James William Sebagala weyajira mu bulabirizi buno nga tulina obusumba 43 kati wagenze okuwummulira nga tulina obusumba 73. Omulabirizi omulonde agenda okuddira Sebagala mu bigere Enos Kitoka Godo ng'agenda kutuuzibwa ng'ennaku z'omwezi 26 omwezi guno era nga ye mulabirizi agenda okuba owookutaano. Jessica Nakavuma, Delta TV, Amasukuru.